Omudumizi w'ekibinja ekya UPDF ekya Land Forces, Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba Ayogedde songa lwaki basobodde okusucceedinga mu operations ezokuba abayekera ba ADF wali mu ggwanga erya Congo. Ayogedde songa lwaki joint operations wakati weje erya UPDF neje erya Congo zisobodde okugenda successful. The buzz UG tukugamba subscribinga onyigene kadeka notification osobola okwanga ofuna updates zonna. Mwena abamaze okusubscribinga big up, namwe abakyali ku The Buzz UG big up on yourself. Baganda bafe abali mu diaspora namwe baganda bafe abali wano waka mwe bali nyoko banga mche 10 de ku The Buzz UG. Omudumizi weje erya UPDF owekibinja ekya Land Forces, Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba Ayogedde songa lwaki basobodde okusucceedinga mu operations oba mu joint operations ezigenda mu maso wali mu ggwanga erya Congo wakati weje erya UPDF neje erya DRC forces ezokulaba nti bakuba abayekera ba ADF wali mu ggwanga erya Congo. Esawa zino ekiriwo bano bakubye base ezisinga ezabayekera ba ADF. Chikulagirada anti baso wudu kusucceedinga. Irane overall commander wa operations ezigenda maso mugwanga ilia Congo, Jeno Muhanga Kayanja ya vayo na yogira anti phase 1 ewede iraba tandise ku phase 2. Wabula Muhoozi Kainerugaba, Jeno Muhoozi Kainerugaba agama njesonga lwachi baso wudu kusucceedinga, agama anti abasajja be aba UPDF na abasajja aba DRC forces bali determined, bali focused, ate bali strong. Yesonga lwachi baso wudu kusucceedinga. Wabula esawa zino operation zicha agenda mmaso. Na ye chikula garanti omulimu gwe bakoze so far abusajja babumaze amanyi esawa zino bugeza okulaba nti wetaasa. Na ye baga manti bagenda kuyiga obusajja buno bwa ADF balabe nti babukubye tebucha asobola ku existinga. So esawa zino abasajja bano tulina okubawa credit olwesi nganti bakoze ekisoboka okulaba nti bakuba abasajja bano ba ADF. Esawa zino wenjogerera abasajja ba ADF tebacha ina bases, tebacha ina weba sinzi lulweso nganti eje area UPDF neje area DRC forces baso wado kuba bases za wezo na. So esawa zino bageza kulaba ntibeta asa. Phase 1 ya operation suja umusajja avayo natugama nti ewede bata nise ku phase 2 oye Jeno Kayanja Muhanga akulira operations zone zigenda maso mkwanga ilia Congo. Bali mkugenda maso nukulaba ntiba kula HSOBOKO kulaba ntiba funa aba kulembeze obaba komanda baba yekira ba ADF baga manti baso lukubanga bafuna information nti bakomanda baba yekira bano bali bavayo da mu bibira kati bali bawangalira mu bibuga mu gwanga ilia Congo. So batandise operations okulaba nti bonna baba yiga eyo mu cities je bawangalira baso lukulaba nti bakubye abayekira bonna na bakulembeze babwe babakubye oleso nganti nebo kuba abayekira bonna base nozikuba nota kuba bakulembeze obaba komanda obato ina chokoze baba genda kudamu ku recruitinga bazeo besi zawe. Gwe atana ba kusubscribinga onyigene ukadeka notification osobola kwanga ofuna updates zonna.